mbade mukwano gw'abaana bange ranga ayitawe wange nagenda ku luzzi n'abaana bange mwana mulungi wampisa nnyo ate wakola omulimu omulungi okumbuulirira n'atapaaluuka okulaba ng'ombuulirira n'alondayo omulenzi omubwati n'amukuleeta mu maaso go tyawono taata gwensiimye kati agenda kuleeta bintu obiryeko ekyo tekisangikasangika ennaku zino baana paalukanga biwojjolo kyovala amatawuni gajjudde mawooteeri mabaala olaba abaana bapaalukanga biwojjolo era nkweyanziza nkweyanziige weebale kubuulirira mwana waffe oyo kulaba nga atuuka ku budde buno bwokukola ki obwokulaba nga omwenyumirizaamu kanzire ku sayidi endala bannange abato kanzire ku sayidi wano nsiima meja kafeero okuva ekyankwanzi baraks afande nkusiimye nnyo nkusiimidde eddala weebale nyebalire eddala kansala waffe omulungi ow'omuluka naawe oba otyo nkweyanziza nkweyanzeege nze ebigambo byange kale mukama yampa bitono ebingi sibyagala era senga ojja n'ebingi nze nvaovu nenkola ki nentambula neŋŋenda kuba mukama ebingi nze teyakola ki teyabinteekamu kale n'olwekyo ebyange amannya ndi pawulo mubiro Eva.